mwenna abazze mikolo gyaffe olwaliro mukolo gwaffe training ebadde y'amaanyi nnyo mwebale eddala okujja obungi bwe mutyo. Mukulu Kayiwanga nkyaliwo wennyini wiiki yino tugimalako egenderera. Wiiki ekutambulidde etya? Wiiki tentambulidde bubi. Wiiki ebadde nnungi. Nali wano ku Lwokusatu nentegeeza abantu ebigambo bye twayogera ne mbagamba nti tugenda kuba n'omusomo ogugenda okuba omulungi ennyo. Era mbadde n'essanyu lingi nti abantu be twayise bonna basobodde okujjera ddala mu bungi, olwo nejjula abantu bazidde ddala mu bungi, ekitegeeza nti STV bagiraba ate ne bye tukola babyagala. N'olwekyo nze wiiki tempisizza bubi n'akatono Bwana Kalule, empisizza bulungi era ekyo nkyebaliza Katonda. N'ekirala ku sayidi y'emirimu egyaffe nga ffe gye tukola, njagala n'okwebaza ba networkers bonna abakola emirimu egigwa mu network marketing nti mwebale nnyo mukola ky'amaanyi. Abasuubuzi mwenna mwebale nnyo, kubanga bw'oba tokola ekituufu kiri kimu nti oyinza obutasobola kufuna by'oyagala birungi by'oyagala. Kirungi okulemerako okukola, si nsonga okola mulimu ki oba mulimu ki, naye nga otaddeyo amaanyi okukola kintu kirungi nnyo. Nze ndi musanyufu nnyo, wiiki entambulidde bulungi. Webale nnyo. Kagendeko ewa mukama wange mukulu Ronald Gita. So weekend ekutambulidde etya? So wiiki nange nsuubira tentambulidde bubi olw'ensonga nti ensonga y'okukkaatiriza abantu baffe ku kyamutawaaza awo bajjumbidde, era wiiki weggweredde nga bwe tukoowodde bonna naddala ku musomo gwa leero bagujjumbidde bagwatendinze mu bungi. Olaba nti abantu kyetwogerako bakitwalira ddala nga nsonga. Ensonga tebazizannyiramu, ensonga z'okwekulaakulanya tezisaanamu kuzannya. Era abantu bafiira ddala. Era neebaza Ssekinnoomu awaayo akadde n'agamba kandeke byonna kaŋŋende mmanye ensonga zino ebyatwawulira ensente zivuddewa zituuseewa, lwaki cryptocurrency, lwaki kino. N'olw'ensonga eyo buli kyetusomesa wano mukama wange wano buli bwabeera ku Lwokusatu oluusi nga tutukwataganyizanya n'emirimu emirala annyonnyola abantu era yakoowodde abantu bazze mu bungi. Naffe Kinnoomu wadde tuba tumiitinga 1-on-1, omuzungu kyayita 1-on-1, tubadde tukkatiriza ensonga eyo. Era wiiki tentambulidde ssebo bubi, era neebaza abantu abasayininze essaawa zino abasobodde okumanya ensonga nga bw'etambula ne baleeta ssente zaabwe ez'empapula ne bafunamu eziri digito. Era nenjogera essaawa zino kati bali ku kitimba balaba digito zange ziizino si byambu. Amaaso tegava ku matiti babatumire mu kkubo. Bajja kuba bulungi mpola mpola, teetaaga nnyo mu kkubo. Ng'olwodde ewaka n'ogamba nga bw'onoogenda ku mobile oba n'ogamba nti bannange mumpe ey'ebiri. Bwe bakuwa ebiri otaddupaddeyo empapula, kati wano ebiri ogirabira mu digits mu numbers. Kyetulaga abantu nti omuzinzi gwe tuliko omutawaana gwe tuliko okutegeeza ensi eno n'okugizibula amaaso gw'amaanyi okubalaga nti abannange ensi gyeraga muzuukuke mujumbire enkyukakyuka. Era gwe atagijjumbidde kati kijja kukosa nnyo, kubanga tugamba okuteeka kati emitwalo 8 bwe wayitawo ate omwaka gumu ne bagamba nti wate waliwo 8 tuweeyo miliyoni 16 okufuna coins 10 meka, kikujja kunyigamu ate nga wakimanya. Wakirika atakitegedde ne kati gwakitegedde tolonzalonza. Ensonga eno gitukwate nga yasimba nga nkulu. Yes, ensonga nkulu. Tujja wano ne tugamba abantu baffe tulina obbaweereza, tulina obbalaga ekituufu. Mukulu Kalule Ssebo w'ekitiibwa, mobile money bwe tewali gwe bagisomesa nti bajja ku TV ne bagikola nga bwe tukola ensonga zino. Naye kati ani atalina mobile money? Saba akulagira nti nyiga sitagundi ebisigadde ng'obyano. Era tugamba abantu bwe muli ba mukisa nnyo okumanya ensonga zino nga tuzisomesa. Era muli ba mukisa nnyo
abazijjumbira n'ogamba sijja dutumirwa omwana kanteekemu mubakikola batya bintu nabiwulira kabinsangeyo. Era abasajja abagezigezi bagamba nti bwobakulaga bizinesi naye nga tunagitegeera bulungi gwegamba yes ate wesanabategeera bwogamba yes otegeerera buli ng'oledde oli munda ebisigadde bibuuza mpola naye ngaokola ki bwe mba nakikkiriza naye nga si kye kigenda okuntambulira tekiriko option. Omuzungu kyayita option. Toyina option like it or not abali kati sebo mobile money okyalina option. Tegwali. It is a necessity. Tewakyali kukaanya tigulira muza ekitegeeza ku ntandikwa tulaganga abalina option naye nga mazima amatuufu kyetulaga nti tukinako option. Tewali option tulina okubeera kubanga oli bajaga nzikuteerewa nti ati sina nti genda oligestalinge tolina option. Mu bufunze tuyinza okwetaaga okukozesa shortcut nti nze kino sijja kitambuliramu naye nga maaso kigenda kukwata. Weewaawo abantu ababagamba ku TV za digital ne bagamba fe tujja kuva ku analog era TV yange kagiteeke wansi w'ekitanda wano abaana yagikwatako. Omusajja yagamba obutamanya tebukugisaako musango. Gwe ignorance iyo tugenda kugamba nti ate kati omanyize bino byaliwo naye kale nze saabiwabudde saabitegeera. Nedda bigenda kukosa mu maaso awo bikukuseze ddala ate otandika okulya nga bikuba. Naye kakati mpozi n'ekirala omulabi waffe kyemanyi atulaba yeebuuza kakati ebintu bino eboogerako bye biki bye birwa. Omulabi waffe njagala okutegeeza nti tuzze wano nga tuli mu programu eno eya 21st century nga tutunuulidde olwaleero ffe tuvudde mu KRF coin. KRF coin yeriwa, KRF finance yeriwa. Tukola emirimu gino nga tugikolera ddala bulungi naye KRF finance is a microfinance yatandika nga microfinance era etambulira ddala bulungi ng'ewola abantu ssente ba civil servants era abantu bakifunyeemu babawoze ssente abawerera ddala ne bayambibwa mu bintu eby'enjawulo. Bangi balina kati testimonies ez'enjawulo. Tumaze okuwolera ddala ssente eziwerera ddala ezisuuka mu kakadde ka dola ez'ebbiliyoni za Uganda kumpi ezikunukkiriza mu nnya. Ba civil servants bangi abazze nga beeyambisa microfinance yaffe eya KRF Standard Finance. Ekyo ng'okimaze omwaka guno gwennyini kampani eno oba microfinance eno ereetawo service empya oba product empya eyitibwa KRF coin. KRF coin nejja nga olwaleero egwa ku sayidi eno. Coin kyekiriwa si coin zino ezaffe eza bulijjo ze mukwata mu nsawo zammwe ne mujjayo n'okola ki wabula eno coin enekusifu gye bayita cryptocurrency egweno mu currency eri crypto enekusifu era bw'obanga ojagala ogikozesa olina okujja okugiyiga mu ofisi zaffe eza KRF. Watwogera kati mu Uganda ffe tulina genuine cryptocurrency era nga ofisi zaffe weziri nzigule zikulindiridde okulaba nti bw'oba otuuse tulina abantu baffe abalabirira obulungi ababudaabuda bw'otuuka bakufaako ne bakulaga nti no kino kibeera bwe kiti kino kibeera bwe kiti. N'olwekyo abantu abamu bajja kutunuulira bagambe nti ate lwaki coin ezo lwaki kubanga ffe tulina ezaffe bulijjo tulina wano coin z'ebitaano ez'ekikumi ez'ebibiri naye kati zino zikyukamu coin ndala nnyo gye weetaaga okutegeera etambula etya muntu agifuna atya dirwe nkozesa coin eno dirwe sigikozesa ngenda giguzisa ki kati ebyo byonna weetaaga okubimanya. Naye ffe nga KRF mu kiseera kino tuli mu pre-sales stage gye tuliko kati abantu basobola okugula coin yaffe ku bbeeyi eya layisi eya wansi naye nga tusuubira oba tukakasa nti mu bbanga ttono mwaka nga gumu mwaka gumu ekitundu myaka ebiri coin yaffe egenda kubanga erinnye. N'olwekyo nja kusaba abantu mwenna omuntu alaba olwaleero
omanye nti bwobanga olaba programu eno ebintu byogenda okuyigamu oba byolina byo bye tukuyigiriza kati bikwatagana ku ngeri gy'osobola okuba nti okwataganyamu emirimu gyaffe gye tukola gyennyini nga KRF Standard Finance nga KRF Coin nti olwaleero bwe tuba tukola bw'obanga oli eyo ng'oyagala okutweyungako kikwetaagisa okuba nti ogoberera biki bye twogera biki bye tusomesa essimu zaffe zibaako osobola okuba ku ssimu yaffe n'oweebuuza n'oyongera okumanya bingi nnyo bye twetaaga kati ensi essaawa eno egenze digito ensi ekyuse nnyo luli emabega abantu addengayo ebintu bye tukola byonna nga biri analog naye olwaleero kati ebintu byonna bikyuse tetukyali mu kusaidi ya analog tugenze digito so twetaaga okubanga omuntu bw'obanga otunuulira kati eno mu digito world bakola ki waliwo ebintu bingi emirimu gye mubadde mumanyidde ng'egy'okugenda mu ofiisi okutuula ng'egy'okugenda okusomesa okukuba empiso okuvuga ebigaali okuvuga spesaya badreva kati emirimu gikyuse nnyo abamu kakati abakyajjumbira egyo emirimu baavu bazibu kati emirimu egiriwo mirala nnyo emirimu egiri digito tegifaanagana n'egyo kati egibaddewo emikadde eno essaawa ya leero ojja n'okwata akasimu ko mu ngalo zo n'okola ssente ojja n'obeera awaka ng'oyogera ne banno ng'eno ssente ziyingira ku akawunti kati enkola eyo oba weetaaga okugiyiga ogenda kugiyiga otya bino omwami gundi yabadde ababuulira nti mobile money tebagisomesa tebakola ki naye kati omuntu omuweereza ssente awakaawe ng'atudde waka n'aweereza n'agula ebyennyanja n'agula sukaali n'agula engoye ng'ali wakati avuddeewo asasula ku layini wano ssente kweziri n'asasula owa supermarket ebintu niba biwuleetera kakati olwaleero ate ffe kyasusse tuli digito nti ogenda n'okusobola okukyusa ssente zo eziri ekika kya ssente ekirala osobola okukikyusa ng'oli wano okozesa simu yo osobola okugula ebintu ng'okozesa simu yo n'odalinga ebintu okulayini ne babikuleetera waka tutambudde tulina gy'olaze kakati eyo enkola ate nga tulinamu n'emirimu egy'enjawulo tusobola okuyigiriza ngeri ki gy'osobola okwogera ne banno n'okwatagana nabo bulungi online n'okola bizinesi ng'oli kuki oli ku simu yo oli ku kompyuta yo n'olwekyo kati emirimu ebintu gye bigenze eyo ebya digito nti ebintu bikyuse nnyo nja kusaba buli atulaba yenna obeere nga otwala obuvunaanyizibwa okulaba nti ogambako ne munno buli olaba puroguramu ng'eno ng'etandise kubanga bingi nyo bye tugenda okubayambako ng'okubayigiriza okukola emirimu emipya gino ate n'okulaba nti kakati ssente zino kalensi bwe ziba zikyuka gw'ogenda kufunira wa ogenda kukifunamu otya n'olwekyo bwetu bwe tuli era njagala omukubiriza ensonga eno naawe ogiteekeko amaanyi kubanga naawe weetaaga okuyingira weetaaga okuyingira otandike okukola ki togenda kubeeraawo ng'ate kale olwatta mange nalumanya okitegedde ate wakolawo ki kyabadde g'abasajja babadde nga no nga basuubiza nno ng'ate nze mukola ki nze mbakubiriza nze mbeera moderatinga programu naye kakati laba ndi mwavu bo bagagga okitegedde ng'ate olwo ffe tweriira bulamu tuli muzi America tuli UK tweriira bweri bannayuganda njagala okuba nga naawe bakakasa ate nga naawe ekintu ekikola ki onguleko kweni obeere nayo era sebo ondoza kyagala abeerenga omubumbi nti ate yaliira muki mu lujjo nabumbira abaana kati mukulu gita olunaku olwaleero olwokusatu olwaggwa bali wano ne mukulu kaywa yategeeza era yakungira ddala abantu bulungi ennyo babe nga beeyiwa wano ku kyakyawusi awo mwali mugendo we mwatadde semina yammwe semina eno nkimanyi bulungi nti olwaleero mubadde nayo abantu mugambye bazze mu bungi obula kiki omuntu azze olwaleero afunyemu ki oyo atazze olwaleero kyatasobodde ofuna olwaleero omutesitesi tweyanzize era okutwaliza awamu omuntu atazze olwaleero we watubeera n'emisomo emirala nebasaba muzijjumbire nti atazze olwaleero osubiddwa waliwo kyosubiddwa ekikuyiseeko nti omanyi emboozi tebankadde
mpoze ng'agikunyumiza nga si yagiwoomesa era nkakasa nti abantu abazze olwaleero oba otuuseewo girabye ebadde ejjudde n'ebooga mu bbanga ettono ennyo lyetwakabeera wano nga tusomesa abantu. Njagala okuwako lwaki abantu bayeetaaga okugula KRF coin. Bwe tuddayo emabega katono mu myaka ng'esatu emabega ndoza olaba abantu sebannamungi w'omuntu abadde ku puroguramu yaffe eyaleero ng'abantu tebagala dutumirwa mwana batebagala dutumirwa mwana batendinze mu bujjuvu nabo bogerweko mu babeere mu history nti twali the witness kati ba mu parliament bagamba kigenze ku Hansard kati ne puroguramu yaffe bwetyo bweri era ebyo bisebo byafa era puroguramu eyo nebo tuli batumaze abantu nga bagagawadde nga tuli muzi nga mukulu Kayiwa bwagambye nga tuli Las Vegas tunyumyamu okwo ne bajaizi tuli awo tunyumyamu nga twejjukanya puroguramu eyo nga bwe yatandika njakuzaako emabega katono mu myaka nga bwe mba seerabidde nnyo emyaka nga 5 emabega kiro y'ennyama yali egula senemeka ojjukira bulungi emyaka nga 5 kyo natandika ogitegeera nnyo ndoza za 10 zalinga 5 natandika ogitegeera obulungi kiro emwe si bwe kiri saawa zino kiro emwe y'ennyama egula senemeka kati ebitundu ebisinga etekugumu 2 kati njala kubuuza kati ennaku zino ewooma nnyo okusinga eyaluli lwaki bajongeza bwetaavu bwayo demand yeyongera sente kasita zine sente z'empapula zigenda nga zikendeera amaanyi kati kitegeeza nti zinaabuukamu ekitali ku sente eza digito nti sente ya digito kasita yo bamala okumayininga nebagaa tumayinize miliyoni 5 eza coin teziddamu kubwa ndala zino sente za fiat currency ziba governed by force. Sente za digital currency zikuba omulundi gumu bazimayininga omulundi guki nti bwe omuntu atulaba ssaawa zino bwe tugamba nti coin emu egula siringi 2 notakifaako nolowooza nti kitya katubirindemu ojja kutuuka ekiseera nga tugamba atukuwa history ya bitcoin nti bitcoin yaliko ku 25 mu 2008 29 myaka 10 saawa zino emyaka 10 mwami Kalu wali osobola okufuna omutwalo gwa siringi siwe kiri kati wali okwata bitcoins 40 oyo ejjajjaffe owa cryptocurrency awatandikira esente z'empapula bwe zigenda nga bazikyusa mu mayengo kakati bitcoins 40 zaali zigulwa mutwalo guki saawa zino buli bitcoin emu mwabakutte kasaawa zomugulinge mulabe eri wakati wa eri mu miliyoni 45 emu kati miliyoni 45 wezikubisa bitcoins 40 zowali singa zigula biseera ebyo wali badde na senemeka omuntu senga alina mutu yene namala obugamu akawumbi kamu n'obukadde 8 katugamba tuti ati ensonga zino mugikwate nga nkulu nti gyetulaga oyagala oba toyagala tojja kuba na option ojja kuba ozeetaaga sente zino abapulezidenti bazze wano bavudde ebule n'ebweya bazze pulezidenti wa Sierra Leone yabadde wano abakulu ab'ebitiibwa babaddeyo era bw'otunulya kavidiyo ako producer wabata simukodo nnyo ayinza okatuwaako olabe ekyali ku Serena era tugira tukidde tubagamba ekyali ku Serena baminisita ba security ensi yonna ayikuluka ali wano nga lwaki bazze okuembracinga kibayita blockchain nti yo blockchain nekibadde mwami Kalulengo ogamba nti ngenze mu bank Serena naziteekako teziwera bazibba katulabe mu kamera eyo enkola ya analog kati blockchain era bwenkwata ku sente yo nenjija bagitrackinga paka weekoma nti eno sente teyali ya Dr. Gita yali ya mwami Kayiwa ate tusedde wa Kalule yekibayita blockchain technology tegenda kukola mu bulimi tujja kutuuka ekiseera nga tewetaaga otambula na simu yo
n'ogula ente n'osasula abaliisa nga beera okozesa tekinologi eya digito. Yes, nti kati saawa zino koini bwe tuba tugamba KRF koini eri ku siringi 2 tetwakolaga nti already projection mu mwaka gumu n'ekitundu buli emu egenda kubeera ku ddoola emu. Kitegeeza nti ogenda kubeera ogigula ku nkumi meka. Nti saawa zino atuwulira ng'ogamba programu nagiwulira nga togiguze ku siringi 2. Bitcoins nga bwezaayo twazimanya saawa zino nga za bbeeyi ne KRF egenda okubeera kubanga ekyenjawulo ekigiriko ye cryptocurrency ye coin esoose mu Uganda officially okubeera registered fully mu mateeka ng'era nga member mu Blockchain Association of Uganda. Blockchain Association of Uganda ye okusengejja yesengejja coin kwebwabwe ezinyingi mu katale yesengejja negamba ezino ziri genuine zintuufu zino si ntuufu. Okitegeera nga tulina management ya oba tugambe nga bulaba KCCA yesalawo nagamba nti ono edduuka liri mu mateeka lino teriri mu mateeka authority kati nene authority nti agwe tusasula license tugende oba National Bureau of Standards etegera nti kati n'olupapula mwamikalo lino si lupapula naawe anedda kino kisaanyiiko si lupapula lutuufu kati ne blockchain nayo bwebeera abasajja mulimu abasajja abakuga kati oledi baziwandiisa eyaffe yempandise mu mateeka era abantu mu abatuwuliriza enkoko mugikwate mumwa buli wawulira ensonga zino sagala obeere nti bibasomesa byayita mu kutukunula nebifulumya nkwawa saawulira saamanya jangwire gigulege ekyali wansi kwata akasenteko kerekereze nga bonogamba banange kansevinge for future saving omwana wange kati gwaba kyasomesa omwana ng'oli muzadde yangu okuleka package akatono kosobola osavingire future y'omwana wo nti koini saawa zino onoba omwana wanaatukira saawa zino tuli mu 2019 twogerera noyoga tuli wala 22 December koini ejja kubeebwezeza wano $. Okay, tuyanza nnyo mukama waffe mukulu Gita kangendeke ewa mukulu Godfrey Kayuha naye nga nkujjukiza nti oli mu program Business of the 21st century ebyensimbi ebyekyasa ekya21. Producer ngambye nti tuwumulemuko era bwe tuwumulamu tugenda kuba tukoma okukole mukulu Kayuha wiiki eno yennyini olwokusatu ye yali omusaali nnyo muntu tukubiriza okuba nga tubeerawo njagana yatubuulire teddala ki yali asuubira kyasobodde okuba nga alaba olunaku olwaleero katukumwemuko katono ate tukomewo. The 21st century tubadde tuwumuddemuko naye bali kubanga tosobodde kubanga ovaawo era nga okyalaba oga nti bano abasajja balina okubanga banyinyonnyola nange nensobola okubanga ekintu kino nkifunamuko ekinyusi. Pulogulaamu eno ebeerawo olunaku olw'Emande olunaku olwokusatu n'olunaku olwokutaano saawa ziba 5 ez'ekiro paka saawa ziba 6 olwo ku lunaku olwokubiri olwokuna n'olunaku olw'omukaaga. Pulogulaamu eno eddibwamu saawa ziba 9 ez'olweggulo paka saawa 10. Tubadde tuwumula mbadde n'ekibuuzo kyembuuza mukulu Kayuha omubuuza nti olunaku olwokusatu olwa wiiki eno mu pulogulaamu gye nali naye yali musaale nnyo mu kubanga akubiriza abantu ng'abayita bajje mu musomo. Ekibuuzo kyange kibadde nti ddala ekyo kyeyali abakunga kyeyalabye olunaku olwaleero.
ya webale nnyo omutesitesi wa programu eno. Olunaku olwokusatu yes twali wano era abantu nembakunga kyasanyusiza era nga bwe kugambye nga ntandika nti abantu bajjidde ddala mu bungi, abantu bazze mu bungi, abantu badde nabo ate batweyunzeeko eri okubeera nga abantu bazze nga bazze kusunga naye ate nebeerayo omuntu okujja nga azze mu malirivu gamba nga olaba nti mu butuufu kyawulidde kyazaawulira oba kyazaalaba nga naye akyagala. Twatandikidde ddala okuyingiza abantu okuva ku makya. Abantu bali mu ku sente za Uganda bali mu kwegulira ki koyini. Mbadde nkebera ku market cap wana ya coins nga bandaga trillions satu n'ekitundu zimaze okufuluma nga zonna zigenda muki zigenda mu digito. Kati kiba kitegeeza nti abantu bataddemu amaanyi. Oba oyagala oba toyagala pepamana agenda tugenda digito. Kati labayo abantu abasanyufu abali awo abakola ki oba abasalatu bakola ki balaba tekako ne ka video kali ng'omukulu oli asomesa abantu balaba bazze mu bungi nga bali mu kuyiga era tubadde n'abantu bangi nga batunuulira ebintu nga bwe bitambula. General manager wa KRF Standard Finance omukulu CEO ali out of the country era Mr. Kim yatambuddemu agenze kutusakira yagenze kusaka bingi byaleeta olaba engeri bamu ku bakulu abayinyigiridde ku nsimbi. Producer waliwo ne gundi gye nakuwaddaawo gye mbadde kugambye naye olaba kiki abantu lwaki bajjumbidde lwaki ekintu ate basanyufu bamaze okuyiga ne basanga nti ddala mu butuufu kino ekintu bakyetaaga. Bakyetaaga si kusaaga beetaaga ekintu kino okulaba nga bakola ki. So n'olwekyo nja kusaba ndowooza producer ayinza okuba nga ebintu bimuyitiriddeko obungi naye kyembadde njagala okukoonako kyekiriwa nti abantu baffe abatannaba kuyiga ki kigenda mu maaso bajje tubayigirize kubanga okuyiga kintu kikulu nnyo. Leero omuntu okubeera nga tamanyi tekigenda kumuggisaako musango. Nze mbadde n'emikwano gyange bembadde nga nsinkanayo nga baŋŋamba nze jjajjange talina kiyandekera mange naye yagira ti kitange yafa talina kiyandekera ndi awo kyova olaba mbonaabona yali asubiriza mu bazadde be naye abazadde kati ebyo tubyogerako tobanenya wabula kola. Nze ndabyeko abantu ng'omutuukako nga abaana be bamubuuza ebibuuzo nga tasobola kubiddamu. Ebibuuzo nga babimubuuza n'akaaba amaziga n'agenda neyekwekera ddala mu kisenge. Nkubuulira ekibuuzo kimu ekikabya enziga kwe kubeera ng'owezeza emyaka 8 oba 7 n'okusoba kale olina omuzzukulu. Abazzukulu balina effujjo ajja n'akubuuza mu ddiiro awo nga mutudde nga n'abantu bwe bali jjajja eringa ndaba balina emmotoka ate ffe lwaki tetulina bali balina ennyumba nnungi lwaki ffe tetulina ennyumba nnungi katulaye bafulumye bagenze ku biiki bagenze kwevugamu lwaki jjajja tebagigula balaba TV ffe tetugirina wano mu nju kiki ekyabaawo kati ng'agenda akafaananyi kadduka sipiidi mu myaka egyo gye walingamu nga odda mu muzannyo akafaananyi kadduka gamba naye noono obudde bwange era osanga omuntu ng'atunudde waggulu bw'ati olwo ng'abijjukira ebirowoozo bikola ki bikomawo nti mu butuufu nakola ensobi naye ng'essaawa eyo tukyasobola yadde okugenda otandikire wooli okulaba nti obikola ebyobugagga obikole ki kati nga beba olaba nti essaawa ya leero opportunity nga zino zijja ne bamugamba ekintu nagamba nedda nze ndi mu bino nze ebyo sibikola nze sikola bwe nti ebyo sibitegeera tobitegeera ogenze kukola ki. So n'olwekyo kyetaagisa okuzuukuka omuntu obuteebaka obutasumagira kuddawo mu byakusaagasaaga kuba kati opportunity engendo bwejja kyetaaga ogikozesa. Ekirala
KRF ekoze enteekateeka ez'enjawulo. Tumaze okugulawo branch yaffe ey'Embalala era kati ekolera ddala bulungi nnyo. Abannambalala tujja branch yaggwa tugenda kujja twongera okusomesa. Ab'Embale twabadde ttiimu yaffe yabaddeyo era njagala okutegeeza ab'Embale tutukomawo. Wotadde vidiyo ebadde njagala ogirabako n'ebirala. Omusajja abadde asomesa n'agamba nti olwaleero toddaawo okubuuza bibuuzo bingi naye sooka otunuulire. Tubaddeyo no n'ebirabo bibaddemu bantu babawadde ebirabo ebyenjawulo. Kyekyenjawulo ku KRF nti abantu buli omu ajja babeerako n'engeri bamule olaba nowolo gaggadde eva eno n'okwetoola eno n'eno abantu bayitirivu basigadde tebalina nawo nga tebalina okugamba ebintu bibadde bingi nnyo. Naye kyenjagadde okubategeeza nti gye muli esimu yaffe yiyo tugitaddeko ya studio. Abali gye muli nga mwetaaga services n'omwetaaga KRF etuuke muyinza otukubirako ne tulaba oli mu kitundu ki wandyetaaze services zino mwetaaga mwetaaga okwewola amabanja KRF esobola okujja Standard Finance nebaterawo branch awo mwewolera nemutandika okwewola. Kakati ebadde ewola ba civil servants bokka naye kakati ewola n'abatali ba civil servants. Abatali ba civil servants babateddewo eno yegenda okubayamba yokka okusobola ate ffe tukikola ffeka mu Uganda ne mu nsi yonna okuba nti eno kampani esobola okukuwola nga security yo ya coin. Ali ku simu ali ku simu gamba alo oyo alabika agenze. Okay. Mbadde mbanyonyola nti eno yokka KRF coin ye kampani yokera ku cryptocurrency esobola okuwola ssente ng'olwaleero ezibye gaapu eyo ey'abantu abadde baleeta wano ebikampani nga bagamba eno cryptocurrency weri eno tulina coin eno kiki naye nga coin za kutundako butunuzi ng'abantu bazirina ku masimu tebalina kye bazikozesa kuba tezirina mugaso. Olwaleero KRF coin erina coin eyayo nga esobola okugasa nti buli wegitundako bwoti olaba ssente era nga ddala ntuufu mweziri. Bw'oba oyagala okwewola nga weagulidde ekinywa kye ekya coin ogenda wali ne bakuwa ssente n'otandika okukozesa bino ebirala by'oyagala nga bakuwoze nga security yakyo. Wanje Ssebo. Hello. Ssebo. Amanya ne gy'osinzidde Ssebo. Osigedde Ssebo. Bulungi Ssebo. Hello. Nkuwulira Ssebo amanya ne gy'osinzidde. Hello. Ssebo yogera amannya go ne gy'osinzidde okuba. Gyebale ko Ssebo. Kale Ssebo nawe gyebale. Kale Ssebo. Nze wampise Seguya Grace. Seguya nsense okuwuliza. Bakama wange njagala kumanya ku bizinesi ya KRF wekola. KRF wekola. Webale nnyo tugenda tubadde tetunnabiraba kuba nze mbirabye leero. Njagala kumanya ngira ntya nfunamu ntya era engasa etya. Webale nnyo tugenda kuddamu Ssebo. Oyinza otuwa omulala baba kwali. Bw'oba otunuulidde engeri mbadde ntegeeza abantu baffe nti tusobola okuba nga tutunuulidde companies endala ezirina coins bwe zityo nga bwe muziwulira naye KRF erina ekyenjawulo kyeyambye munnayuganda. Ali ku simu alo. Hello. Amanya ne gy'osinzidde Ssebo. Kale. Tokuwulira Ssebo. Ndi mukyala. Onsonyiwa tokuwulira nnyabo. Nze Naira Namukasa. Ye nnyabo. Mbadde mbuuza. Ye nnyabo. Emisomo gibeera wa? Emisomo abakulu bagenda kuba bakuddamu bulungi. Katukuddemu mukyala ira webala okubuuza nnyabo. Ndowooza tugende mu maaso tulyoke tuddemu. Yes, kyembadde ngezaako nga sinaba kudda mu bibuuzo bino nti yeno kampani yokka kati esobola okuyambako okusobola okuba nti koyini bwobanga ogifunye obanga egikuwadde ate ogitunulako ng'olina essanyu ery'enjawulo kubanga essaawa ya leero ekugamba nti osobola okugisingayo koyini yo ate ne bakuwaki ne bakuwa ssente ekyokubiri osobola ogigula oba ogiguzisa ebintu mu kiseera kino ekyali mu pre-launch naye ate olwedde tulina ebifumo osobola ogikozesa ng'ogula kyoyagala. Okay. Yes. Waliwo ali kulayini omulala?
njagala twaga kuddamu nko ku bibuuzo bino. Halo. Wanje nyawo. Amanya nyawo. Halo. Halo. Enyabo. Jebale ko semu. Ale nyawo. Nawe jebale. Amanya bampita ajati yasifa ku lubiri. Ye nyawo webale kuba semu. So mwinze tuleterako kunaka neyo mwinze tuleterako sebo nga ku lubiri eno nemutuleterayo ku musomo. Mukyala ogambe mukyala ani? Ajati ani? Musomo sebo. Ajati katukuddemu ajati. Kyenyiza okusaba ajati ekyokukola kwe kulaba ng'essimu eyo eyita wansi awo etambula ogiwandiika era kyokka kukiddemu mangu eyita mu bugambo obwo bwa wansi obwo giwandiike ojja gikubako enkya osobole okutubuulira bulungi w'oli oli luddawa tugenda kujja tusobole okuba nga tuteekateeka omusomo tuguteekewo emmengo kubanga gwe mulimu ogw'amaanyi gwe tuliko kati mu kiseera kino tujja kusobola okujja tusobole okuba nti tukuyigiriza ekyokukola oba tumiitinga abantu bonna. Mesaka oddemu n'ekibuuzo ky'omukyala naye yabuzizza emisomo gyammwe gibeerawo. Okay. Emisomo gyaffe giri mu bifo bingi awali branch zaffe zonna wabeerawo emisomo oluusi tuteekekayo n'egiri special egitali ku branch naye nga tugikoze mu bifo ebyenjawulo kati nga ajati bwatuyise era abantu bangi batuyita mu bifo ebyenjawulo n'osanga nti tuli Jinja, tuli Mbale, tuli Soroti, tuli Katakwi, tuli Arua, tuli Mbalala, tuli Kasese. So mu ngeri efaana bw'eti emisomo tugikola mu gundi ez'enjawulo naye bw'obanga olina w'oyagala tukuyambeko osobola okutegeka n'ofuna essimu yaffe yeetambula wansi n'otubuulira wa w'oyagala omusomo oba wowa w'oyagala tuteeke branch otukubirako ne twogera ne tukusindikira abasomesa abagenda okusomesa obulungi oba okusomesa abantu era n'ekirala emisomo gyaffe ku ofisi zaffe kakati nga Kyamutawazi tubeera n'omusomo ku makya tubeera n'omusomo ku ssaawa 7 zennyini era nga ku Kyamutawazi Kampala Road waliwo branch yaffe corporate branch naye tulinawo ekifo tusomeseza abantu baffe bulungi ne basobola okutegeera kiki tuliko. Ofisi zaffe enkulu nazo ku Kyamutawazi nazo ofisi za Kyamutawazi ziri ku level ki? Ofisi za Kyamutawazi ziri ku level esooka room 55 we wali training zaffe nolwekyo osobola okuba nga okola ki ng'oyitawo n'osobola okulaba awo omusomo gubadde gugenda mu maaso producer naye atukubyeko atugunduye awo gubadde gugenda mu maaso nga ni mu kunnyonnyola biki abantu nga baagala okumanya kiki ky'osobolera ddala okukola n'ofuna ssente. Waliwo abantu abajja mu KRF nga tebalina ssente nga ye talina ssente zikola ki zitandika oba yadde okugulayo coin n'emu naye nga KRF esobola okuyambako n'ogula n'ekuwa omukisa n'ekulaga nti okola kino ne kino n'ozifuna n'otweyungako n'ogula coin era abo ngenza okutulunja babaddemu nga nabo bangi nga nabo percentage yaabwe ewera naye bagenza okumaliriza nga buli omu ategedde ekyokukolera enkya bagambye nti batandikirawo. So n'olwekyo tubadde tusomesa olwaliro mu nkola yenna nga bwetambula. Ekibuuzo ekirala ekibuuzo kyamadde nga nakibuuza mukulu Gita. Mukulu Seguya omu ku bakulu b'amasimu abuuzizza nfuna ntya. Omanyi kati kino ekibuuzo kikulu nnyo buli ali awo alaba ekimuli mu bwongo ekisooka nyiigira naye nfunamu ntya. Kati omukulu Seguya okuddamu ekibuuzo kino nga tekinaabo n'omulala abadde takibuuzizza oba n'omulala kimuyambe okufuna okwegatta ku KRF coin n'ogigula ofunamu nnyo lwa nsonga nti coin eno engeri gye tuli mu kusomesa ne bwe tuli wano ku TV tubalaga nti mujje muleete empusente z'empapula mufunemu eza digital. Coin eno ekyali wansi ogifunamu lwa nsonga nti ojja kuba already tulina ebitongole sebe by'amaanyi bimaze okutwegattako abagikkiriza nga payment system ne bagikkiriza nti muba kati mugenda kumenyerayo nga 3 tulina STV eno gy'olaba
mwagala kulanga ebirango byo olina byagala okusasula jangu okwesasuze KRF coin olabye bwetaza okufuna omugaso Namachuva College of Commerce ebangula abantu mu mitendere gy'enjawulo ebagikiriza KRF coin Dondolo shop edduuka muri mutimbagano lyawa ne Uganda liri worldwide osobola okugulako ekyo nakyo yagala ng'okozesa KRF coin kitegeeza ki nti saawa zino gwe bw'ogigula bw'oti n'ogireka kibayita pre-sale saawa zino kubeera nga gula migabo n'oguleka by next year mu December gujja kuba gugaininze value gwoguza ku 2 ng'osobola okugutunda ku 10 meka ate tugamba totunda topapa bw'oba oyagalayo akasente kampani egamba nti already coin zo z'olina musingo tewetagisa byapa coin ezange nsobola n'okuzitunda nkutidde n'okutya ate zizo badde mmanyi nti kasitambeera nazo nina kubanga nze nkola spending koga mukutunga bola mobile money nti tuyisaako nti nenjagala osasulira nedda ssebo era coin ezo era kakyobola bamwambisibwe kyade bw'ozigula bw'oleta empesa z'empapula tukuwaamu kibayita digital currency kati kyemala nenjaga okukubuuza nti coin eno bweba ya nusu 2 akaseera bwe katuuka eri ku 14 nsobola okunoonya mukulu wange nti mukulu Emma jangu nina coin zange 2 tubale mu 14 zino teweruma na lulimi kubanga already kyetuliko saawa zino nti eno coin y'amaanyi nti eri backed up by microfinance era mwaka ogujja company egenda kugula officially bank gye bayita digital bank standard KRF Korean loan finance bank sawa zile isa microfinance next year gena kubera bank ninga exchanging digital currency zonna so no ensonga eyo buli boteeka mu kasawa zino kyangwire kubanga bwezimala okukula gyoguze ku 2 bono bwoli bwodirenga muno gandikanizidde omwezi ogujja jagigulira ku 3 oba ku 5 kitegeeza nti bw'obanze nasasula miliyoni 4 nefunako yizange emitwalo egi bwe bonajja baisa emyaka emyezi 3 ojja kusasula miliyoni 6 naye ng'ofunako yinza ezimu nange zinakola ki so omwangu yatta enswa akiwulidde temyakumala mutukyanguyire abalabi baffe mwenna abalabi baffe mwebale nnyo okutulaba n'okwerekereza otulo waliwo omukyala aŋambye abaddeko wano ng'atulaba abaddeko ne mu musomo Nalongo ekibuli awo Mama Pola atugambye kwali so abantu baffe tubeerayo ku Chamtawazi enamba yange eri 0772 480489 oluumu tuli ku level 1 omwaliro ogusooka oluumu 162 wentuula mbeerawo mujje mweyongere okumanya tulinawo ne training session awo buli ku makya tubeerawo musobola okujja ne mutwebuuzaako okusoma kwa bwereere tetusasuza okuyiga kwa bwereere era abatulaba mujje muyige mujje mutwebuuzeeko mumanyi kitugeekiko bizinesi eno bamunagitandika webale okuba nti osobodde okuba nti okwataganya puroguramu n'etambula okuba gyetuvudde njagala n'okwebalira producer awamu n'abali mu control room eyo tumwebale nnyo naye nga ekyenjagala okusembyayo kiri kimu ofiisi zaffe nzigule buli muntu yenna buli mulabi waffe yenna aba ali ku mpewo kati nga weetaaga okumanya ebisingawo bikwata ku digital currency bikwata ku blockchain ebikwata ku KRF standard finance bagenda kuwola batya amabanja nga totaddeyo misingo tebakuggyeko byapa tebakoze eki ate ne industry nene nnyo eno bwobanga weetaaga okubimanya jangu ofiisi zaffe tugenda kusasula sente yonna tugenda kusobeseza ku bwereere otegeere kiki olina okukola n'okufunamu mu kintu kino abatuuse leeti ku puroguramu eno tunetegedde ebibaddewo osobola okujja naawe nekukwataganya netusobola okulaga era ojja kutegeera buli kimu ne puroguramu zaffe zinaaba ziggiira oba tusobodde tukuvakkera ojja kuoera njagala okwebaza omulabi waffe ate n'okwebaza bonna abakola network marketing abatunda products abatunda coin mwebale nnyo okubaayo era
ne mama wange ambuulidde aŋŋambyeko mama wange naye ali kumpe waawe alaba ali ku tv webale nnyo okulaba tv webale ddala okulaba stv naddala ku stv yes we can mukama katonda abakuume. Okay, tuyanziza nnyo mukulu Godfrey Kaywa. Tetusobola kubanga tusukka wano olunaku olwaleero saawa kasita ziwera 6 tuba tulina okubanga program tugikomya ate tulinde olunaku olw'enkya egenda kuba eddibwamu saawa zigenda kuba 9 paka saawa 10. Ndowooza babinnyonnyodde ebisinga naye nga atasobodde kubanga obifuna bulungi jangu obiraba olunaku olw'enkya obakuba ku nnamba z'essimu ezo zibagambye zibadde ziyitawo wansi basobole okubanga bongera okubanga bakunyonyola bulungi nnyo. Basobola okubanga ogenda ku ofiisi zaabwe wali ku Kyamu Tower level 1 basobole okubeera nga bongera okubanga bakubangula mu ekyo ky'olina okubanga oyongera okubangula. Ebintu bingi bijja ne tubinyooma naye nga tubinyooma lwakuba nti tuba tetumanyi. Mukulu Kaywa alina akagambo kakozesa ennaku zino akaagala nnyo wiiki zino ezisembyeyo nti obutamanya tebukugyesaako musango. Tekyosobola nti aye ekyo saamanya noga nti nze ebyo bwe byajjira saamanya. Ebintu bingi tubigeraganya ne tugaa nti ebyo byabafere naye nga tonnakiyita kyabafere sooka okikkaanye olyoke ogambe nti kyabafere. Bayibuli egamba akagambo nti